Haleluya, Mukama yebazibwe. Lero tugenda okugabana ekigambo kya Katonda naye kansooke mpe Katonda ekitiibwa n'ettendo nga muyimbira n'atamba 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 jolibi n'atamba Yesu n'atambira bonna jolibi n'atamba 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 jolibi n'atamba Yesu n'atambira bonna jolibi n'atamba n'atamba n'abazungu n'abatamba jolibi n'atamba n'atamba n'abeeru n'abatamba jolibi n'atamba n'atamba n'abakiga n'abatamba jolibi n'atamba n'atamba n'abatooro n'abatamba jolibi n'atamba Yesu n'atambira bonna jolibi n'atamba n'atamba n'abeeru n'abatamba jolibi n'atamba Yesu n'atambira bonna jolibi ate Abaganda n'atamba n'Abaganda n'abatamba jolibi n'atamba Yesu n'atambira bonna n'atamba n'Abamerika n'abatamba n'Abayendi n'abatamba n'abaki n'Abakoreya n'abatamba jolibi n'atamba Yesu n'atambira bonna jolibi n'atamba n'atamba He saves every creed, from every race, from every creed, from every mankind. He saves everything. That's why we sing about His wonderfulness and His love and His glory and His peace. I'm here today to share with you the gospel of Jesus Christ. I'm here to share with you the gospel of Jesus Christ. Jesus is Lord and Savior. Naye olunaku lwa leero obubaka bwe nnina bugenda eri bakwano bange abamanyi Oluganda, those who can understand Luganda, and I'm going to talk a short word. Ngenda kwogera ku kigambo ekya okukiriza n'okwatula. I'm going to talk about faith and confession. I'm going to talk about faith and confession. Okukiriza n'okwatula. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Bayibuli eyogera emirundi mingi ku kukkiriza. Era n'egamba nti abatuukirivu batambula lwa kukkiriza. Abatuukirivu tutambula lwa kukkiriza. Era n'egamba nti okukkiriza kwe kwokka okunyweza ebyo ebyasuubizibwa. Kakati ekyo nenkimala. Kakati ate okwatula. Bayibuli n'egamba eyogera wali eri nti omuntu wakkiriza ayatula n'akamwa ke, bw'amala okukkiriza n'omutima gwe, then ate ayatula n'akamwa ke. Kitegeeza waliwo okukkiriza n'okwatula, ebintu bino ebibiri birina we bikwataganira era tebyeta, bikwataganye ne gaamu nga w'amaanyi tebyeta. Kakati kigamba tosobola kubeera nga okkiriza bukkiriza nga toyatula kyokkiriza n'ogamba nti binaatuukirira ennyo by'oyagala. Ate tosobola kubeera nga oyatula bujatuzi buli kaseera nga naye tulina kukkiriza ate era n'ogamba nti binaakola by'oyagala. Mukama yeebazibwe. Ebintu bino birina bikolera wa mirundi ebiri, bikolera wamu byombiriri. Okukkiriza n'okwatula bikolera wamu. Okukkiriza bw'omala okukikkiriza n'omutima gwo ng'oyatula. Okwatula kitegeeza ekyo ky'okkiriza okirabye. Ate okwatula okuva mu kwatula ogenda okulaba nga by'obadde oyatula birabisibwa. Kubanga Bayibuli ya Uganda tulinamu akagambo ke twakwata ate nga n'Abaganda bakakozesa mu lulimi lutonzi. Olulimi kitegeeza bw'oyatula ekintu, n'Abaganda bakkiriza bw'oyatula ekintu nga kyetondawo. Naye nno si Baganda bokka. Katonda ekyo ye yakidesigninga bw'atyo nga bw'oyatula ekintu kitegeeza kyokkiriza. Naye Mukama waffe Yesu Kristo yatugamba nti ekiva mu mutima gwo, ekiri mu mutima gwo gw'omuntu eri munda kyafulumya.
that means tosobola kwatula kintu nga tokoze eki nga tokikkiriza. Olina okwatula ekintu ng'omaze okkikkiriza. Kyategeeza mukama waffe mukama waffe kyategeeza nti ogenda okwatula ekintu ng'omaze okukola ki okukikkiriza. Kakati ng'olunaku lwaleero njagala twogere ku kukkiriza n'okwatula. Haleluya. Okukkiriza n'okwatula. Okukkiriza n'okwatula. Omuntu bw'akkiriza ekintu mu mutima gwe n'akyatula kituukirira ye ekivaamu kulabisibwa kw'ekintu ekyo kyaba ayatudde. Omuntu singa abakkiriza ekintu mu mutima gwe n'amala ate n'akyatula kivaamu kwe kulabisibwa. Ekivaamu nga kirabisibwa mu bulamu bwo. Nzikiriza ddala nti omuntu ekikuwaliriza enjawulo y'abantu abagamba nti ffe tukkiriza n'abagamba nti enjawulo y'abantu abagamba nti tukkiriza nga bakomaawo n'abalala abagamba nti tukkiriza ate twatula kye tukkiriza. Ndabye emirundi mingi ng'abantu abaatula kye bakkiriza bamala ne bakikwatako ne kikwasibwako ne kivaayo eri ne kimanifestinga ne kivaayo eri. Waliwo omukyalo omu ennaku ezo yatandika okukkiriza okwatula ng'agamba nti mponye nze nawona nankubadde ng'obulumi bwali bukyaliwo obw'ebintu obw'endwadde ezaali zimuluma, naye yatandika okugamba nze nawona. Naye era ekyavaamu twagenda okulaba ng'awonye. Yagenda okulaba nga abasawo bamukebera nga balaba awonye, naye ate ne wabeerawo n'omuntu omulala nga ye yagamba nzikiriza nja kuwona, naye nga olugirawo obulwadde bukyannuma ng'ayatula kiri mbw ate n'akikolera ki? Nina okwatula ekiriwo, nina okwatula ekituufu era twagera okulaba ng'obulwadde bwalwawo nga bukyamuluma olw'okubanga yali akkiriza bukkiriza nga tayatula. Okukkiriza n'okwatula bigendera wamu. Olaba omuntu bwe tumala omubuulira enjiri ng'amaze okukkiriza n'omutima gwe tumugamba kaakati nno yatula, era bw'amala ng'ayatula. Bw'amala okwatula era ogenda okulaba ng'obulamu bwe bukyusibwa. Abantu bangi bali mu kkanisa nga bagamba balokoka, fetuli bakkiriza naffe tukkiriza mu Yesu Kristo, naye nga bw'obaga nti mumwatule nga tebakkiriza. Tokiraba nga ate otusosola ffenna tuli ba Christian, otusosola nga tebakikkiriza, ate nga bagamba tukkiriza Yesu Kristo, we are Christians, naye nga bw'obaga did you confess him, nga baga there is no difference. Okiraba ne sitaani akwata maanyi gaago ogw'olulimi lwo tayagala kwatula. Sitaani asobola okugamba gamba mu mutima gwo nti okkiriza, naye bwe kituuka ku kwatula olwo olutawo ne lubeera awo. Kaakati ekintu ekyokukkiriza n'okwatula tujja kukyongerako, nja kwongera nkisomeseeko. Nyawo essomo lyensomesa naye nja kufuba ndisomeseeko ne mu Luganda, naye nga kyolina okumanya olwaleero okukkiriza n'okwatula kyokkiriza bigendera wamu. Tosobola kugamba nti gwokkiriza bukkiriza nga toyatula. Nedda, bigendera wamu. Okkiriza n'omutima gwo munda muli era n'oyatula n'akamwako. Olwo ne tutegeera nti kyokkiriza kyekyo. Tutegeera nti kyokkiriza okyatudde. Era bw'oba tokikkiriza, njagala owe ekifaananyi eky'omuntu agamba ng'okwanya omuntu nga buli kaseera omuwala akugamba tayatula nti oba nkwagala, naye nga munange onjagala ng'agira naye nga taliyatula n'olunaku olumuntu akwagala. Biba bya bulimba era oluvannyuma oligera okulaba nga mwetadde. Aleluya. nga tewali kigenze mu maaso, kubanga bibeeranga ebyokudingisa obudingisa. Naye Katonda waffe akkiriza
nti bw'oba oyagala ekintu kyonna ng'okimaze okikkiriza ng'oyatula. Era ono njagala kukkiriza, ngenda kusaba naawe akkiriza, abadde akkiriza nti ogenda kuwona, njagala oyatula ebigambo bino. Gamba nti mu linnya erya Yesu mponye olw'emigga egyamukubwa, mponye, nze mponye, nzikiriza nti mponye era nkyatula nti mponye. Njatula nti ono sirimu awonye, yawona. Njatula nti kansa agenze, amagumba gano gawonye, omusujja guno guwonye, obwavu buno bugenze, omulimu guno gwe mbadde ngendako ngufunye, interview eno ngiyise, ebibuuzo bino mbiyise, obufumbo buno bujja kuwangala, bujja kuyitamu. Bw'oyatula ebigambo bwe bityo omanya nti lijja kubeerera, kubanga olulimi lwo lutonda kyoyatula. Njagala ng'ogende nga ng'oyatula okuva n'olwaleero nti nawona. Gw'omulwadde gamba nti nawona, gw'omunafu gamba nti ndi w'amaanyi, gw'omwavu gamba nti ndi mugagga. Naye ng'ate tuli bagagga. Kati sitaani kyatayagala tugambe nti tuli bagagga, ng'ate tuli bagagga. Tuli bagagga mu Yesu Kristo. Haleluya. Tuli bagagga mu Yesu Kristo. Tuli bagagga kubanga Bayibuli egambye nti yavuwazibwa, yali mugagga nnyo naye n'ayavuwazibwa. Nze naawe tusobole okugaggawazibwa, era n'ekikolimo byonna n'abitujjako. Yatula siriiko kikolimo, ndi wa mukisa, kubanga era Bayibuli egambye nti oli wa mukisa, ng'ofuluma ebweru ng'oyingira oli wa mukisa. Kale kansabe naawe. Mukama Katonda omulungi, nkwebaza olw'abakazi n'abasajja abatutte ekigambo ekyokwatula okuva n'olwaleero. Leka ensigo yenywere mu bulamu bwabwe, leka ensigo yenywere mu bulamu bwabwe, leka bye baatudde birabisibwe, amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gakole mu bulamu bwabwe, mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe neebazizza. Ndi Nkwanga Vincent, mukwano gwo, ndi eno, ndi nange mu kubuulira njiri, tuli mu kukubagana n'enjiri nga Katonda bw'ali omulamu. Haleluya. Mukama akunkumire. Amiina.